tumaze dakika satu ezaka ita kusawa ikumine muweze nchalero program omuntu wawense live powered by Zeno Investment Fund abagamba byonna byokola bikole naye fayo nyo okulaba ntyo investinga sentezo zitwale mu Zeno Investment Fund tandika mpola na mutwalo gumu ogende bwotyo ngogaziwa mpola mpola nze andu kyamagero wona wosinzira okubanga otwabe nkyalero njagala okwebaza program ya fiat andisedde ya muntu wa wansi lero mande abiri mulumu June 2021 awo wetuli omwaka omuzibu ennyo 2022 mugumu engeri gye twagula bamu obaoliawo emyaka gino ebiri twagisaagisa naye baaba si byangu nga bw'obisuubira ekintu kikwafu tuli live ku Facebook genda ku Facebook nonye Radio 4 Uganda we wali page yaffe era nga tuli live mu ngeri emu oba endala osobola okubeerako tube nga tunyumya otegedde embeera bw'ekyo bw'etambula nsaasira nnyo abo abafiiriddwa abantu ab'enjawulo ku wiikendi ob'enkya ya leero njagala obbasaasirako nnyo nnyini ddala ekyamazima buli kaseera buli dakiika eziyita message ezijja ziba zeetaaga rest in peace, rest in peace, rest in peace. Kwegamba twatuuse mu mbeera enzibu ennyo ennyo nnyini ddala nabwe kityo nja kusaba ggwe omuntu ampuliriza enkyaleero wonna w'osinziira nja kugamba nti faayo nnyo okwetangira akawuka ka COVID-19 naaba engalo n'amazzi amayonjo ne sabbuuni okumala seconds nga asatu tokomawo weyambala mask ekyo bwe kiggwa kakasa nti weewala abantu omujjuzo gw'abantu bw'oba tolina ky'ogenda kukola mu kibuga oba yonna gy'oyagala ogenda tuule waka totambulatambula bannange si birungi kutambulatambula ekirwadde kino kye nasinze okiyigako nze ng'eyalingizaayo kigenda with discipline. It's that simple. COVID-19 is about personal discipline. Chebagambyo kola muve mu palapase muve mu chikola chebagambyo kola nabe ngalo sanitize wear your mask ate tuyenga je twambala mask olumu enyindo ne sigale bweru enyindo it's part of the soft spots so kakasa anti ne nyindo eri mu mask atete weku atakwata nyomo maso so tubenga twetangira mu mbere iyo an apologetic kwa Bobby yatu said down Nzelinda na yenku nawe nkulabi oli live Glow Shanaira kwali Issa Saddam Luwemba nkulenge day netulaba ni wano Alex Masaba very great morning Tina Tana good morning juta andise so olunaku olwaleero chetukendo singo tunulira tugenda tunulira kubintu bye bayise adjustments tugenda kola adjustments ekyamazima saagala balimba we have to make some adjustments naddala ku birooto byaffe ebyenjawulo omwaka we gwali gutandika twakola resolutions nze mu mwaka guno resolution zange zaabadde ssatu zokka katonda nyambye nti ebbiri nina we nzituusizzaako before the second quarter naye I have to adjust mbadde nina okukyusakyusamu olw'ensonga nti COVID-19 yatuuse ate nga si mwangu nga tulina okubaako ebintu bingi bye tukyusa so mu mbeera ya COVID engeri gye tuli ewaka tugenda kumala kumpi emyezi ng'ebiri oba ebiri kitundu if not so esatu nga tetukola oba nga tukola mu kibanja mpola in one way or the other so mu mbeera bw'etyo tulina okwadijastinga dreams is a fail oba goals zeswasetinga eza 2021 tulina ozadijastinga kati lwaki njogera ku adjusting of your dreams today especially all resolutions especially mu mbeera ya COVID abantu abasinga bagendagenda mu depression because bali waka tebakola tebalina kyakkola obebi ni mubaba gobye because COVID ya disrupting ze bintu bingi we can't sweep that under the carpet you know na ye strategically realigning your dreams n'ogamba kanziremu buto ntandika okwetereza kigenda tuyamba nnyo nnyo nnyini ddala waswajjuka onkulengede abali ku Facebook tusigale nga tusharinga feed eno mu bantu abalala nabo babe nga beeyubula
otegedde. So ekisoka kya byonna, the key to take things at your pace during COVID-19, wano wetuli roadmap ya government mwagirabye dda, tegenda kwalayininga na byetwagala, kuba government yagambye mwenna mubeere waka, eno strange tulwanyisa ya njawulo. Kati bw'obanga oli waka, ogenda focusing otya ku bye wandyagadde okukola? So tugenda ku adjusting goals zaffe mu bintu eby'enjawulo. Whether you aim to get outside to walk, otambula okulyaringa ebintu eby'enjawulo, njagala tu adjusting, sagala tweteke ku pressure ya amaanyi nti nali nina okumaliriza kino, engeri gye kajengenda okubeera muganda wange bw'oba tolina ssente, wumula ate n'alina ssente. Omanye eno wiiki esooka eno mukyalinamu obusente sente kati muwalirizibwa okuspendinga. But I want to warn you, nze ndi muntu wa wansi, engeri gye nsaasaanyaamu akasente kange nkasaasaanya ng'atalina. We have 40 days to go. Munaku ezaana muganda wange ebintu bye tuli mu kulya nange gye tukozesaamu ssente twandibadde beegendereza. We need to readjust our goals na any lifestyle tulina ojadjustinga, tulina okukendeezaamu. Luli obadde okeera ku makya n'olya breakfast mu mutuntu awo n'olwana ne fruitu n'okola ki, bwe biba bwe ebiri tubirye, naye sente tuzikwate mpola, kubanga ekyamazima bwe tuneeyongera ne tuddayo ku mirimu, bakama baffe bagenda kuba baasaze dda ssente. Abamu ze baasala tebannabanazizza. So we have to readjust, otegedde? We have to readjust the way we spend. Bw'oba olina bakadde bo ng'olina obuyambi bw'obaweereza, essaawa zino bubaweereze naye bakuutire, mugambe maama todiibuuda, taata temudiibuuda, kino kye tulina kitono, kubanga toli sure nti ennaku zinaana we zinaggwerako tebagenda tongerayo. Aa, ekyo tetunnabeera sure. Omusajja yatugambye kakwa ulinzi, tuli mu lutalo. So omuntu wange wa wansi yonna gy'osinzira okundaba n'okuwuliriza, njagala kusaba to deal with the sente, but we're going to adjust our dreams mungeremu oba endala. So njaga tunuulire bukya bwe tugenda kwegamba kwa adjustinga. Omanyibu omuntu wagamba tugenda kwa adjustinga goals, tekitegeeza nti you're not fit for the goal. Nedda, you are actually fit for the goal, but the times cannot allow you to thrive better over to flourish. Nti wateekateeka n'ogamba nti omwaka guno we ntuukira mu June nteekwa okuba nga ntuuse wano, oba nteekwa okuba nga nsasudde ettaka lyange ku kino, oba nteekwa okuba nga ennyumba yange ngizimbye to this level. Naye kati tugenda mmala omwezi mulamba n'ennaku nga ziizo sinakindi, emyezi ng'ebiri, kati pressure eyo gy'olina mbadde nkusaba osooka ogikendeeze. Let us not live in silos. Oba tubeere mu imaginary world. Ekyamazima oli waka, ebintu ebimu ogenda bisala. Bwe baba babadde bazimba, bagambe basooke bawummuzeemu funds we ziba tewali, kubanga ojja kugenda ku akawunti ogyeyo ssente, basigale nga bazimba. Ekyamazima kikulye, omusajja agenda atwongezeyo ennaku endala 31. Kubanga bisoboka wano we tuli, tuli mu lutalo nga bwe yatugambye. So sente yo soko ogikwate mpola, tekigasa kumaliriza projekiti zimu nga tezigenda na kuleetera sente olw'okubanga oyagala okwa achieving a goal. You have tried to readjust, but it's okay, it doesn't mean that you're not fit. It might be time to, you know, to balance. Abantu banga ba wansi nyongero bakutira, temulumba nyo front. Let's be a little bit much more careful. Okuriadjustinga mbulamu kitegeeza waliwo ebintu bingi bye tugenda okukola, naye nga bye tugenda okukola
bigenda kubera a little bit tricky kata wengendo singa kwe gamba okusesira program ya lero teri ku COVID-19 na ye echo nachi gambia walinga antandi kuruwe nsonga neta kagwe kenyini obengo limbula mubu tufu kwe gambo vere in reality not in denial kati chengendo kusaba chechino enaku zinana zetulina njagalo kule chema ita resetting we reprogramming orenso nga mantumuga mantugenda kubere waka ne tugenda kolachi deronzi ze kugamba try to reset yourself njagalo assessing goals zizo twakatambula quarter biri mu quarter zine biri ze tutambude njagala gwe okoze sobudde buno otandika okwe assessinga okwe kuba mu touch bwemba wakireta bwenjo tuli wakati w'omwaka what have I achieved biki byentu seko biki ebiganye lwaki biganye era ki ekiddako those are the questions njagala twebuze kituyambe to readjust our actions kwa gamba tuchuse mu nkuba oba mu nkola y'ebintu buli mwe asobola kwa kubenefitinga irregardless oba tuli mu media ng'ebintu ebimu badde biganye okyali ne myezi mukaaga to achieve them and you can bw'oba osazeewo endowooza yo bw'ebanga eri programmed to be open-minded n'okuba ng'ebintu ebimu osobola obituukako you can actually achieve it at least waliwo gole mu gy'omanyi nti eno yo nagikutudde tuli mu gwa mukaaga naye wano nakutudde bino mbibagamba because tuli mu week esemba yo mu mwezi guno gwa June kampani ezisinga zigalawo financial years bwe baba bagalawo financial years nga tutandika financial yendala kati gw'otandika financial yaki era ogitandika otya emabega ko nagamba nti obulamu bwo tandika obutambuza nga kampuni oba gavumenti bwetambula nti bagamba nti tugenda kukola bino paka mu mwezi gw'omukaaga ogw'omwaka ogujja kati gw'otandike kwebalira awo abantu batuuke mu January nga obalaba nga batandika omwaka naye nga gw'oli mu kitundu kya mwaka because obala paka mu June bino bikuyamba financially okumanya butya bw'ogenda okusuuka challenges ezimu kati nga ze tulimu njagala owandika ekigambo reset nagamba program eno tebagiwuliriza ng'owuliriza buwuliriza you must have a pen and a book where you write there is power in writing byonna byonna byemmanyi nagamba sinze mumanyi asembayo naye ebbanga lyemmaze nga nsoma ebitabo ebyenjawulo buli we mpandiika gwe nzirayo n'ensoma birina we binteeka kati nja kusaba ofune ekitabo kyaffe owandiike otegedde Juba Segawa Balundana webali kubanga kwoli sigala ngo sharinga lidi eno Ariko Nexon good morning an apologetic kwa Bobby nkulaba omugezi eria kwoli Toyota live agambye good morning thanks for the good words katutandise wandike ekigambo reset ekigambo reset reset ekigambo kino ngenda kutwala nnyukuta ku nnyukuta gye ngenda okunnyonnyola ekuyambe nange nyambe olw'ensonga byenjogera nange olumu binkolako by the way it's not that it's one way traffic no nange olumu bwe mba njogera wano nyongera okubikkulirwa ate ebintu ebirala ebyenjawulo that's how strong the mind is program omuntu wawansi live powered by Zeno investment fund abagamba nti faayo nnyo okusavinga n'ekikulu okuinvestinga reset kati wandike ekigambo wandika letter R giwandike kati R eyo etegeeza reflect njagala okozesa obudde buno bwe tugenda okumala ewaka oba bwe tuli ewaka oreflectinge start to recap what happened over the last 6 months mu myezi gino omukaaga twala obudde oba bwakumakya wano ng'abantu tebannatandika kuleekaana na biki
twala akadde wetunulire mu myezi omukaaga golo ze wa settinga zitusewa wazi settinga oli just excited kiche kya ku motivating okubeera nga kwegamba oziwandiika kandi kozira wozaako kati. Did you achieve what you are hoping to achieve? Echo njagalo chebuze mundoboza yona joli. Did you achieve? Olina ye chintu choba do subira okumaliriza nenga chichaganye. Obe chintu chewandi agadde okubera nga kibera wo na yene chigana. Tukoze saka sera kano. To reflecting ku bintu byetu wangudi. Nebitu yinziza. Era tutunulire gap seze ezenja ulo. Reset. Nkugambye R will stand for reflect. Twala akadde wetunulire. Kankwecho kuna bidaku. Emyeze jimwe mabega. Twagenda ne tuwandika goals za fe. No gamba chino ngenda chikola. Buli wiki ngenda kubanchi webbanga bweriti. Nebu otunulira byoba doko le mabega konga. Tituna ingira mugalo. Enakwe tano, nebi ntubi wa gambo koro obadde tobikola. In reality, obadde ebi ntubi wa wandi kukola buli wiki, ngo otunula kwa bitunule nenga tobikola. Chitegeza nti gwe were meseza okwa achievinga chwa yagana. Oba wa gamba nti ngenda genda mu gym. Mbenga nkola, oba ngenda kuduku, oba ngenda kujoginga. Na ye chama zima, tutu use kuyingira mugalo ngai wabi wandika nga tobikola ngako. So during process eno je tulimwe ya resetting njagalo tunulire olugendo lwo mu myezi omukaaga gino biki byokoze omanya abantu ba once tulina budde kudda okureflectinga kati kirongenda kiba kitegeeza ne bagamba omwaka tugutwala quarter by quarter mu program eno tutwala emyezi esatu esatu nti January paka April manya paka mugoku satu ne tuva mu April paka mu June buli mwezi tuba kechi ntu chimuche tufa chetulwana nacho buli quarter ekintu eche chimuntu teko chigusa chitegeza sagalo obere na bintu bingi byoyagala kola mu mwaka nedda mu mwaka nagamba tubale ekintu chimu. Manya buli kuota tutualechi ntu chimuchimu. Katichite geza nti mumuwa kuwela ne resolution izi nya. So esa wazinu. Tunuli de miezu mukage jise. Bintu chebi bidibioso volo gama nti I'm grateful, I'm proud, I'm happy. Nti bino nabitu useko. Omwaka mubi. Twagutandika mubi. Olw'ensonga za COVID. Yes. But mumbera jetulimu, mankind was designed to thrive and survive. Engeri jetu atonde buamu, embera buwekaru wanafe tuwe yongero kuyia, mungeri emu obendala. Katitongamba antichama gere embera jetulimu na uo, jirabe embera ankakali nange ndi mumbere yo. But how are we thriving? Kankwecho kulabila kecha aba yimbi be Uganda. Lulibali nga bazibu bakula bangera babula nga sente zaabu n'okubayita ku bivulu batawanyi newe twayingidde mu mbeera ya COVID kati bafuuse ba brand ambassador abayimbi abamu bazanyanga bugorogosa ku social media yeyo because biba sasuza they are surviving thriving kati gwenja kubuza mu myezi gino omukaaga gye tuyiseemu wewaawo tegibadde myangu. Oteko kubango lina webi ntu yibiri biogama nti bino bino mbitu siza wano. It's very important. Oku discoveringa goals zo. Weziri na wawe wezira ga. Oba progress yazo. Kato inzo kubo mpulirize ncha ya lero. No gamba busajobo buogera buogezi nyona yebi ntu. Eno kugula undi bidala muganda wange nange ndi kugula undi chikwafu. Na ye nja ulo jenina kugwe. Nti nzembera weye yongero kube nkwafu. Ne yongero kulo woza butia wengendo kuyita mu.
ontegera bulungi ensi ya chuse to the extent nti abakozi basanduku ezabafu beba tukubirizo kwambala mask omukozi akola sanduku zabafu agamba banange pressure nyingi tukolera ku pressure. That's how bad it is. Chitegeza that we have to reinvent our thinking. Take a moment and reflect. Mubanga ino tugenda kumale waka. Tugenza kunyuku sendala. E bajita evaluate. Evaluate. Ngawa tufunobu de oku reflectinga. Bietuwa koze, bietuwa tuuseko nebie bia ganye. Tweta go oku evaluatinga goals za fe. Oku evaluatinga bakuita kupima. Chino, luliwe na chikola buinti, rani mpita wu. Na yesa wazino, chino techicha asobola kunkolera. Chitegeza neta go kuchusa mungeri jenkola mwebintu. In other words, weta go tunulido obulamu. Nga tobu jaji nga ngeri jobulabamu. Chenku gambi. Ntetuli mu COVID-19, we are under a lockdown, but the mindset shift. Nti gwe tunulira lockdown yeno singa omugalo nti nawo genda kutandika kukaba era tuli waka era tetusimaina kumanya. No, tunulira opportunities eziri wano vis-a-vis what you can do. Evaluate your strategies, evaluate your goals. Kwata goals zozi tunulira ogambe na yekati eno wano siita wano ninakuchusa bwenti. Dr. Nsubuga bulijjo anabeera wo ng'abasomesa ebyobulimi. N'agamba bannange faayo nnyo okuinvestinga mu bulimi tomanyi mwawe kigenda kuyambira. Ah, obutale buubwo bali mu kusulayo. Tewali mmotoka na boda zitambuza bantu kubatuusa mu butale. Kati gwe yalima mu bitundu byo, you can supply. Funa obudde oevaluatinge. Weebuuze ebibuuzo. Kugoru zezo ze wa setting omwaka guno. Atebera mwerufu tewerimba. Tewerimba walobera ne intentions no gamba kino ngenda chikola ne kino ne chigana. Bera realistic ku bintu bye wateka kapapula ako. Oba mu kitabo ekyo no gamba nti bino ngenda bikola. Be very honest. Ebintu ebimu tebisobola kubera measurable. Naye if you cannot track your progress in the last 6 months, then we have a problem. Mwabato sobola kutula no gama nti mumieze satwe jise. Bino vientu useko. Ogateko ne satwe milalogambe mumieze mukaga andi wano. We have a problem. We have a problem. Tusigaze mumieze mukaga mumuaka. We can give ourselves permission. Okwejako pressure. Na kugambi program ya lele eri about ya adjusting. Njagala wejeko pressure. Otunulire kati ebintu ebikulu ogambe ha ingeje tuingide COVID. Kwota zebili ezisigadde mu maso. Nalimba zenti ninaye ebintu bilabiri ha kangenda kubera kuchimu. Kuwanga wetulaga. Esawa yo naba sobola okudda ne bagamba tubonge dena kwa satu mulumu. Kulembeze ya tugama nti ulumu tuwela bida nti yali mujekira. Kati yeru na ulaba anga lutaro. So we are not dealing with normancy. I urge you to think otherwise. Tulowoze bulala. Echidala. Tugenze ku S. Juki ya tuli kuchigambo reset. Tugenze ku S. Echigambo S. I will take it for simplicity. Bantu banga ba wansi tu complicating nye bintu bye twagala okukola. Kirungi nnyo mu theory oba mu wishful thinking okubeera n'ebintu bingi n'ogamba kati ngenda kola business eno ngenda jijira bwenti ebyo byonna byonna birungi mbisiima nnyo. But always try to be simple mu bintu byokola. As you're resetting, learn to simplify your goals. Simplify your actions.
tafula bintu kubanti byakitalo nnyo nedda nedda. The way you achieve high levels of productivity silwa kubanga ebintu obifuula kweganga biri complicated nedda. Ojafuna millioni directions oba kino kanjikole bwentyo oba kino kanjikyuse bwenti bijja kutabula. Be simple, simplify your things. Olw'ensonga bw'onoobeera n'ebintu bingi by'oyagala okutuukako ojja genda okujjukira ng'omwaka guweddeko nga tolina ky'okoze. Mu myezi gino mukaaga egisigaddeyo twetaaga tuwe permission tubeeke ebintu bye tugaana ebituwugula ebituwugula obiveeko. Omwaka emyezi gino mukaaga gye tusigazzaayo njagala ofokasinge to how to be happy, change your life and do things you always wanted to do. Katitegeeza bino bigenda kuyamba okubeera simple. We have a limited time frame. Now you need to be more specific about what you want to accomplish. Tulina obudde butono. Kitegeeza ogenda kusesira ku kintu kimu kyoyagala okwachivinga ng'omwaka tegunnaggwaako. We have to adjust bantu bangi. Omwezi mulamba tugenda kugumala waka. Ate bayinza n'otwongerayo. Kati njagala obeere simplistic. Ogamenti ngenda kukola kino na kino maze omwaka guweddeko. Ebyo byaimu ku bintu bye twetaaga okukyusa ng'abantu ba wansi endowooza yaffe bwe bakusibira ewaka baba tebakusibye. That's why I'm telling you tukozese obudde buno tu resetting endowooza yaffe. Obaoli awo oyina commitments ez'enjawulo ze wakola gwe walowoozezzaako ku bantu ababadde n'embaga ku Saturday eyawedde. Omanye embeera gye baayiseemu embaga weeri deeti twazibuukinga naye abazadde tebalina motoka gye bagenda batambuzaamu abagenyi baabwe tebalina nga gye bagenda kujja. Resetting ne muddayo ne mugamba katika tukyuse strategy abagole abo abalina embaga ne weeks ezijja nga bwe bagenda okukyusa naawe bw'olina okukyusa. Be simple. Omanyi bw'obeera simple mu bintu bye weetaaga okukola kugamba no not complicating nnyo kyanguwa kikyengezaako kulaga nti buli lunaku owandiika ebintu by'ogenda okukola. Nabagamba abantu ba wansi ekikyasinze okulya obudde bwaffe tetulina kitabo oba katabo mwe tuwandiika to-do list ate ne tugigoberera. Oyinza okuba nga gwe okozesa nnyo essimu yo nga yeekwanguyira kera ku makya genda otapinge ku notes oteekemu to-do list today tatatata owandiike ebintu byonga bina oba bitaano oteekeko ne alamu ogende mu alamu obiteekeyo kwegamba otambulire mu mbeera eyo nga bwe ziwera ssaawa ssatu nti tolina kubira prosi ku nsonga eno n'eno alamu evuge ekujjukize. Buli w'obeera ne to-do list buli lunaku oba oli wako oba toli waka kigenda kwanguyira okwako by'owachivinga naye temwagala kuwandiika muzuukuka ne mugamba leero lukedde ne mutaayaaya ku byalo muli okwo ku byalo kati mutaayaaya butaayaayi. Use that time wakati w'essaawa 12 ez'okumakya paka ssaawa 4 gw'obwongo bwo busigaze nti oli mu ofiisi oli ku mulimu okola si kukeera kutuula ku TV. No, let's keep our minds engaged with the new strategies tulowooze bupya tugenda kuyitawo tutya wano tugatta tutya. That's the new approach. Oboli Dabi Abu Dhabi rather, oboli Kuwait, oboli Sri Lanka, wena wosinziro wuliza program eno nja kusaba. Lockdown, telokinga bwongo bwo. But let it unlock the new opportunities. Kegule, endowooza ez'enjawulo, gwe kennyini weezuula amaanyi g'olina. Otegedde bulungi. Awo wendi, simplify your life. Tubuzaayo ennyukuta bbiri in a T
ngenda kuumulamu bwe nkomawo genda kunvira ku simu 0752 10 3 0 3 oba 0793 10 4 0 4 ampereza WhatsApp jiwereze ku 0772 911 425. Program Omuntu wa wansi powered by Zeno Investment Fund. Once live powered by Zeno Investment Fund. Njagaro Bebaza abali ku Facebook wano Larry Chivumbi nkulaboli live, Alex Masaba, Andrew Muhumuza Wabishange, good morning. Isa Saddam Luwemba Kwali, Businje Jordan Amoti, a very good morning. Kadi Godwin, a very good morning. Yes, Tamali Nato, good morning. Maxwell Ambush, good morning. Juma Sega Bundana, a very good morning. Munzikirize Maleyo Zinebili Nyukuta nkwatama simu ago. So tugenze ku ndala zinongenda zangu yasigenda kulwawo. Tugenze ku nyukuta endala. Nagambye nti nyukuta zezo ziri very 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 simple nenga zigenda tuyamba okuresettinga. Tugenze ku E. Kateno E etegeza establish a plan. Otegede, we are just taking a rest. Wano wetuli tuumudde buwumuzi. Kati wetuli kekado kukreatinga chibaita action based plan. Twaro budde buno bwe tugenda okumala ewaka okole chibaita action based plan. E stands for establish a plan. Action based plan tujetaga egendo tuyamba okurevisinga enkola gye tubadde tukolamu ebadde nzito oba ebadde nzito kufi kubyensimbi oba mu bikolwa. Okusettinga action based plan kitegeeza ebintu byogenda okukola nga togenda kwewulunta nga togenda kwekwasa, but you're going to do that. Establish a plan. Once you have your plan on paper, banangi ebirala bijja kwanguwa, ebirala bijja kwanguwa. Nakugambye be simple, neka tandika okutunuulira embeera with a different lens. Otandika okukola kibaita action plan. Ngenda kubira ono, ngenda kukwogera nono, ngenda weereza email eno, ngenda kukubira ono WhatsApp ko kugamba obere ku kintu ng'okiyimiriddeko. The rest are going to come through. Esembayo bagiyise T, time block. That's the very last later. Time block. But what revamping goals is all. Nadalane tutu say. Mu second half eyomwaka ebintu biyinza okubanga si byangu naye obudde kikulu. Kati time block eno ye appointment gye tugenda okussa ku goolu zino oba timeline. Buli organizing obudde bw'ensi ekwanguyira. Kati buli kintu ky'osazeewo in its simplicity kiteekeko obudde. Gamba nti bino ŋŋenda bikola bwenti mu bbanga bweriti musawa bweziti. Lekera wokono n'obudde toyo nona budde muganda wange njagala weekuumire mu mbeera y'okubanga otegeera ki ekiddako. Time is of incense. Ekintu kimu kye tusobola okugamba kwagamba kye tusobola discussing again and again, it's time blocking. Blocking obudde, blocking obudde gamba nti kino sigenda kisusa bbanga lino kyongenda kikola era weweeyo okikole. Gwamanyi okumala omwezi mulamba ng'oli waka nga tolina nakyokoze omwezi mulamba. I want to challenge you to reset your mind. We must challenge our mind. Block planning time. Gamba buno obudde mbu bulokinze. Kwate sawa ezimu ogambe nti zino nzibulokinze. Sikwata masimu, siri ku WhatsApp, ndi ku byange netereza. Block the time on a weekly basis. Kati engeri gye tuli mu muggalo kwata yesawa zo satu ogambe zino zange
okuva kusawe mupaka kusawe satu sigenda kuata masimu siri ku WhatsApp ngenda kubanga nekorako nkuba plani zange action based plan ndi ku online nsoma bako choyiga reset your mind because tetugenda kudda munomo nze mbabusiza nte sawa yonna basobola tuongera yenna kwendala satu mulumu ochitegera ebyali bikuto obudde byabita okulonda kwaggwa okulayira kwaggwa budget bagisoma tewali kyomugamba kati bwe tubanga tuli mu mbeera eyo nga tewali kye tugenda kukyusa kati ffe tulina kwetereereza waka shift your mindset start to recite kyusa endowooza yo obudde buno bukozesa otambule tambule ku kyalo obeeko olabe business opportunities eziriko naye ng'olina masiki obudde buno try to reach out to different organizations baweereze zi proposal because essaawa yonna ebatuggulira oteekwa okuba ng'olina ky'otandikirako okukola njagala weebuuze ekibuuzo kino nga mmaliriza nga nkwata amasimu gammwe do I need a reset weetaaga okuresetinga ggwe nti ebintu ddala bibadde biganye ng'obikola kifuula nenge weetaaga reset do you need a reset boboli team leader does my team understand the gap that exists between where we want to be and where currently we are ebyo ebibuuzo byebuuze kuba ku simu 0752 13 103 oba 0793 10 404 tutandika okunyumya nawe it's a two-way radio ampereza WhatsApp giwereze ku 0772 911 425 wano ndaba messages ez'enjawulo ngenda kubanga nazo nzisoma tulabe radio 4 Andrew nyabo oliocha mukwano sirina tabwanyono nze bebi masewo nga ndi nansana ata nga ndi mwala wa kansala Andrew abakazi tuzukuke abakazi tuzukuke abakazi abafumbo muli eyo olwokubanga omwami takyakola oli mukumubiko gamba kati ndi sabuti abakyala muteeka ennyanya ku bubalaza bwammwe muteeke wensa muteeke w'amatooke obanya ayina mu etaano naye guno eno wiiki enegenda okuggwako nga temukyalina wadde ekikumi kituufu laba mugiteeka ebbali muyiye mukyemukola muzukusa obwongo ago geemaanyi weebale nnyo gyosinzidde nansana masi good morning okay onavuddeko 0752 13 103 oba 0793 10 404 program omuntu awansi live powered by Zeno Investment Fund tuli mu kweyubula waliwo aweereza no message n'agamba good morning Andrew thanks for the show I'm Kenneth tuned in from Qatar nze I started planning for this lockdown after the presidential swearing in ceremony when the cases started increasing Elite phoned me well prepared a project is running on the ground ago geemaanyi g'omuntu wa wansi weebale kkola ate nga bangi baali tebaplaninga radio 4 tata oli nabbi atasangikasangika ani ono yukira n'omugagga Saulembo ndi nabweru wano nabweru awe gatunudde nga ndaba kyamagere byona bye wajja otugamba bituuse ningamba ne omusajja ono nabbi akasente kafuusa akasente nange gwanga uganda bannange simanyina kumanya Saulembo naku bbiri bubiri natutunuulidde abantu bonna nga basiiwuse ne ngamba ddala bannange senga batwongerawo kiki ekigenda maaso awe wali ekituufu otegedde twetereze omugagga Saulembo radio 4 okay ono alabika avuddeko akubye ku gundi Saulembo kyayogedde kituufu bulijjo mbagamba tulivinge with fragility tomala gasaasaanya ssente savinga ssente faayo okuinvestinga now this is the time radio 4 halo radio 4 taata onsuta ssebo bulungi ssebo ani ono ono Mathias Kasubi taata ononsonyiwa nzizeleti nsaba kunziiramuko speed letters ebbiri ezisoose R ne E yes ssebo okay njeze kuddiramu awo maaso awo radio 4 nawe okubaako ssebo ani ono ayogerako ne Max bomukataka ssebo bomukataka bomukataka ngaate muvuze kataka radio 4 ebala okuweereza nawe okubaako ssebo ani ono era osinzidde wa akalyango ssebo ani ndagira bugumu
kakati mkama wange yesebo yanze nyo mrama gutua wachimanyi ntino nabdi wachimanyi ntino esawa yalu naba ntichibachi hafa ntino babu wabde bafa wavu na ndowoza bafa stress wafu waluwa msaje yafude wa boda boda bambi yafude stress kufanga ya genze nabalamu amile jari na mbuna izwa watu seduki tatuchia kwa nange nduro boda boda tatuchia kwa kakati nari anawa amile jari na izwa watu semu mga tatuja kumala kwa nafa stress so sorry netuated kati hama tiki makuti la esebo bobo inamu mtuwalo kumi nji wako wadoko isa nisi mtuwalo jambo mchala mkwano mkuboli kwenye kuhisi nkumi tano tutambulira uu kijite kwenye sana nese guru kati nji wale sawa yale vuga boda boda mwuri nda migugu nina bachala mabidi kuhinda mgugu kakati kwa utafunda mgugu uli hachi awo Muganda wange bwati bwabagambya babodo robu denku jeko because banji bakuba atenga nabonja gamba waka sa radio 4 yo sebo kavuma foto mani kasone nsanyo sokuliza anyo sima byo kola sebo kakati ogomra mogo sekereza kwa gutandi sekati ne banange ze nakubire simu nabo bagutandikiraho bali abana kakati sebo machokora we wawo mabali kubanga mwe yubula program muntu wa wansi ya kwe yubula hello nisamu wale kwe nago kubaka nyono nisamu zi ema ndigo wama leno ndilake omulimo gwange teguwai milizi dua ndilake ira kubandi musajja mulimi nelo kudauni ya yabuwa na ingi rangi chivuga elawe njogeri lanzi gozi zangi zimazo tu kilireza kote eno wow webali kola webali nyo na ye nkubiriza abantu banayo okule kuma obulwadde unji ebya ddala nyo tuze mweza nyo tuwe kume wawo webali kubango uliriza waneno ku WhatsApp na gami nti nze Juma Sega wa Ali Abdabia Gambia Andrew thanks for the show seriously you've helped us abantu ba wansi to open a mindset what I've learned today is reset, but do you need a reset? Good morning. I've learned to believe in myself in the last month and being responsible through listening to your program and reading books and achieving. I learned one thing to be responsible for myself. Radio 4. Mwami Chamage. Tata. Wasuzo utia. Nasuze burunji anyu nidusi nzidewa. Ancho no mayumba o endeje. Kasenge. Anti viatu chavi deda iranga abata ya gala kukula mami cha magero ya kawa chavi deda kakuna yenga yesebo uwa devunji na yenga ate cha magero bobango ina wantu wanene nyongo suro yuwa we miera manda nisa wazino kuziku kamaso kubanga kufada watu gamba anga saving chochikuru banani mani cha magezi sebu wewale kuweleza guanga baby mase mugabe mutumide konye nasa ok wewale kubanga kuoli radio 4 hello mama andu suzote ya sebu bulunji nyabi insura yu ono reche evo yukwe reche nsani sokuli zebo yukwe na ye chino chasi reche ukuza ndu sikuli mbele jaoncho umukwa inakava chitufu ya mwecho ukuza Webali nyo rechonga sinzi decide zebu yikwe walwa na weleza message ya Gambia Margaret Kabanda
Agamente Ochimani, many people didn't have things to use in the house. Some was telling me mbu nayeo musajono muzibu. How can he call without warning us? I laughed and I told him nayemwe. Hey, Uganda, why you just passing mwene nsi? Oteke debulunji. Pagambano tuina kwe Tereza, kwe Tereza. Lockdown chesinzo kukola nti. Fena fene tu saze sipidi. Katibuvuna anyizi wabwafi. Okurisetinga netuchuka nembera. Neturistatinga buto. Radio 4. Hello. Sebo. Na wako baka ni yuno sebo. Wodi bugerere sebo. Sebo, mami chama gero. Eno loku down sinai. Na ye, loku down ya ovesi. Bantu baina muku pasendi. Na ye, kati loku down ya eno avantu. Baka tiba teso sendo kumatumero. Na baka kati kayo. Awo. Like 1.6. You can imagine. Loku down ya kuteo. Na ye? Okay. Okwesabira tugenda kwesabira naye ngenda kugamba nti bako kyokola reset your mindset. Radio 4. Yes, hello. Good morning, Anyo no sebo. Mukuru Andrew Asuza no sebo. Nasuze bulungi. In the Toyota Live. Toyota nsanyi sokuulize sebo. Nango kusinkana. Mukuru Andrew. The chamber dengamba. Iye. Basically, it's not about resetting. But I'm talking with those abaina businesses studying Zigaleo. Nzigule. Please, they should double their investment and savings. Awo. Kuvanga. Oino saving akati. Ngana wali mu lockdown. Chitua riti na wali mu lockdown. Woba doge ndo kwe sa sente nyingi. Kwe sa antono. Chitofu. Katu wakoe sento no. Ojia kwe sanganti maso. Ogenda bango ina sente zidabolinga investment sizo. Echo na chochi tufu. Ya. Webale nyo. Pamu iseo museja wange live Toyota. Webale kubango tukubida ko. Programu muntu wa wansi live. Kwa kusimu 0 5 5 10 10 3 0 3. Oba 0 7 3 10 0 nya. Where is the WhatsApp? Where is the 0772-911-425? On aliku WhatsApp agamint, weba liku where is the Mr. Chamagero? Nze chenandi zude, echirete daba ntu obutu, ha. Obuta tukiriza bido otobi abwe. Bwe buta sasula mabanja mubude. Na daraga sako. Muhwezi Daisy alibu gunju mukono. Na chocho ogede chitufa antibagala kusasula mabanja. Icha mabanja na chisome sako iraje bujeu nja chida muko katono. Radio 4. Hello. Sebo. Sebo na asumi okunda sebo. Na ye. Okumi okunda sebo. Yes sebo. Na kapu ulize mieze. Mieze zidi ya mageka. Na ye nilache na yonge sebo. We wawo. Webale kola era sigalango kiriza byonna bisoboka byonna bisoboka otegede ona Gambia. Very good morning Andrew. Talking about fragility, nze yokana nina abachala bana trying the lockdown na ye cha mazima cha magiro choyogerako savings singa satani ka ku savinga mu mwezi gwa Jan we natandi ko kuliriza. I could be having a lot of problems na yes sir wazino. Akasente kafusa akasente bachala bangebo nabana kirungi buli omu namutekera we nimiro balima era tuongera okola nze ndi wa boda asinzi de busunju we bali nyo mwami yokana abachala bana olabo bela no mune mu lockdown yeno ba omuulira. Radio 4 sebo nange sebo nyono tata amanya wapita mimone ndiwa na msemuto iye niki nikibisha kula gila kuu uliwa wali o ilimutu yenda wali uboga tuwe ulio bate guli uo ulino kukereza akoke mani webali kubango tukubideko. Radio 4 omukulo ichama geo tata webali tuweleza mkama wange na uo kubaka nyoni ilo sinzidewa onono ikali simati oku kali simati oku kali simati oku vena muongo wano iye
kakati mkucha magero kanuke kado mundo kuzibu kwa uongo mwe kudao nieno kwa wangu wado cha otona kutege ya bulonji wano wano kuzibu kwa uongo tandiko kole chintu ngwa mayinti chitufu kula anga wete kira awuwe wali ya chitufu kolanga wete kekera zile dakika tano munyai zaka itakusawe kubine mweze nchalero waliwe ya kubye simu na agama ntimudire mu enyu kutebili za sose yeso se ya bade R nga ya bade ya reflecting funobude buno reflecting kwa gamba gweke njini webu uze biche iba domu miezo mukage mabega edo tuse wako hivyo bia walio tekesa kwa gamba utanko readjusting ampola ate I ya bade ya evaluate kwata byoba dokola obabyo kosa miezi mukaga otandiko bicomparing olabe eno strategy origin na cause sa yankolera oba wanotejja kola wano nakuchusa munja watugendo chusa mwetu cho radio 4 ala kweba lokuereza nawo kubako sebanyono mulongo wa senda do munya jamali kakati echo fena chituwade echo kwiga ati tugenda kudde kumbere yobujjaji obwedda bwe twawuliranga nga banyumya binyumye aha omuntu omanye nti omukazi gwe nina tobola omulabya n'abaana be nina kibayitanga enfulube ng'omukazi abeera ne sente ya bbaawe ng'agikukulira ng'alinda ekizibu ekijja agijeyo guno omulembe naye kati omuntu olina okumanya nti kati nina abaana weebade mbabeezaawa ngenda bali esaati obulamu ebujja tugenda tandikirawa kituwe ekyokuyiga mukiwulidde abakyala musobola okutandika okubeera n'enfulube ne mutuyambako mu mbeera eyo radio 4 kulukya magero taata osuja sebo bulungi sebanyono ono ugani kyamba de polo kuba ne bugeme busika nsanyuse okuwuliza kakati kya magero iye opanyiwa yogera okukinisa saving ekyo ne kinyingira nnyo naye kifuni bin saving nga lockdown tinaba kuba awene yokubiri akati kuko akadono dono nako kwena bakazi mukaga kete anga akati kuko ina kuko kato kwenye niko kuko ina kuko kuko jesa kuko kwa mentei ningu wa nunga kaji kaji akwa kaji taka ika ingiza kufuru nyo nyo ako gemanyi webali kubango tukubideko dachika ziweza atano mukaga echama zimobude butuliri dempinga nenga njaga loku weba zamwe nababa deko ababa deko Facebook Live Anthony Musaija agambia thanks for the program trusted je Anthony na agamba let people know that life is better than money otegedi umula na agamba wanu Isa Sadama agami nti 70% on my to-do list since we started our program itambula bulungi Barbara Batereza webali kubango olimu singuzi innocent webali kubango kuli Muyanja Edward abadde kwali Morris Drake Kali Die Hard na yabadde konga maliriza nkugamba bwenti nche chamazima obudde tebugenda kuddamu kubeeranga bwe twali ne kino kituwe ekyo okuyiga kino kituwe ekyo okuyiga embeera gye tuyita mu essaawa zine tuwe ekyo okuyiga ng'abantu naddala ffe abantu ba wansi ekintu ky'okusavinga nzize nkibagamba nti savinga bera ne kibayita emergency fund nemba yimbirira essaawa zino embeera yatuuse bulijjo mbagamba bera n'omukyala gw'osobola okulabirira kati olina abakyala bataano olina abakyala mukaaga olina abakyala basatu babiri ate buli omu alina omwana mu mbeera eno olina obbalabirira so tubeere bantu ba buvunaanyizibwa nenge gye tuspendinga naye nga mmaliriza njagala okwata ekitabo kyekyo wandiika ebintu ebiri by'ogenda okukola leero nga bigenda kuyamba okuresetinga biwandiike ate kakasa nti obikola nga tonnalya kya misana essaawa zino mukyali emmere naye mu wiiks ebiri ezijja mugenda kuba ku kikomando kwakati ekikyatuwaga tulinamu obusente sente bwe tubadde tukoze owulire oyagala otambule mukyasobola n'okgenda ku javazi bantu mmwe kefu simu zitumya zijumya nziraba zizunga ziddeno mu weeks bbiri ezijja tugenda kubeera ku chapati kati nja kusaba osavinga akasente ko mu nkola ey'omuntu wa wansi sente ebeere ka sente programu eno nja kusaba obeeka abantu banabo ogitegeeza mu kitundu mwowangaalira mu groups mwoli ez'enjawulo tusigale nga tweyubula baka abantu banasaagala bataano kumi nedda funa abantu bano bagambe bannange ku makya tuba ne program bweti ate tokomaawo genda ku YouTube nonya channel ya Andrew Kyamagero omuntu wa wansi emboozi zino zonna gye ziri funa obudde otandike okuliisa endowooza you feed your mind n'ebintu ebigenda okukyusa
bikuje ku daleri soka likuze ku daleri dako sagala ba complaining sagala bakaba ba ko chokola nkukiririza munyo neba ko chokola wonna sisobola kutuuka wo ne mu kitundu woli nyambotegeza abantu ba wansa bali wonti kya magera atugamba tulino okweyubula we must evolve musibe bulungi. This program was brought to you by Zenu Uganda. Zeno, sigane Zenu. Mba waka sende kange katono tono. Pola mpola, bone bazizaza. Hulunemba nga nyina sende. Eza fizi, evi kwa tabira ze. Nuku.